Oruvanyuma lw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni okulagira okuwa ekitongole kya KCCA ensimbi eziri mu bihumbi nkaaga okuddaabiriza enguudo zonna mu Kampala ezirimu ebinnya ebibadde bifuuse ekizibu eri bannakampala kati ekitongole kya KCCA kiri mu nteekateeka ey'okussaawo akakiiko akagenda okulondoola ensimbi zino. Wabula omubaka omukyalo wa Kampala Malende alabudde akakiiko kano obutava ku mulamwa okubulankanya ensimbi zino kuba tebagenda kubattira ku liiso lyonna. Ekikulu mu nsonga z'ebinnya bya Kampala oba enguudo za Kampala akakiiko kakulu naye ate ekikulu si ke kakiiko ba komiti. So nga nze mu kapasite yange nga omubaka omukyalo wa Kampala yalondebwa abantu era atwala district eya Kampala enamba watula constituencies omwenda nga ye capital city y'ekibuga y'ensi Uganda nga ate enguudo embi mwe zisinga okwegiriisiza. Nkoze somo kisaguno okusookera ddala okulabula nti komiti agenda okulondebwa ku lunaku olwokuna ne chairperson waayo agenda okulondebwa abagenda okugobera ensonga z'okukola enguudo mu Kampala balina okumanya nti ensi Uganda ne bannakampala basinga kwagala nguudo nga zikoleddwa si kulangirira bukiiko just. Mu kino Shamim Malinda agamba nti waliwo akakundi kagamba nti kebategeddeko akaagala okubulankanya ensimbi zino bwatyo n'akalabula ng'amateeka bwe gagenda okalamula. Endabule nti omuntu yenna aneetantala oba chairpersoni w'akakiiko mbu alondeddwa oba omuntu yenna atula ku komiti mbu yeekobaane n'abantu babbe ssente ezigenda okubeera nga zirolisingiddwa oba eziteereddwa okukola enguudo za Kampala fede tugenda kumutira kuliiso ne bwana abeera yaani tugenda kumutwala mu kkooti amateeka gamulamule. Olwedde tulinako intelligence entono nti waliwo olwedde abantu abatandise dda okukola obukundi nga bo balinze bulinze nti ssente bwe zigwano tugenda zigabana bweziti. Omubaka agamba nti mu kiseera kino bannakampala kye baagala z'enguudo zaabwe okukolebwa okudda ku mutindo okusobola okuganyulwa ku musolo gwabwe. Shamim Malende okwogera bino abadde mu lukuŋŋaana lw'abannamawulire lwatuzza mu maka ge ettula era avumiridde eky'enguudo z'omu Kampala okubeera mu mbeera embi bwatyo n'ategeeza nga zino bwe zikoze ekinene ennyo okwonoona obulamu bwa bannayuganda omuli n'abakyala okubaggyamu embuto. Tubayambye tukoze tukube engalo nti bakoze twagala enguudo zikolebwe mu wesimbu ate bonna mu bunnambiro ddala nga bwe nabagambye kubanga abantu bakola ki basasula emisolo. Ng'asinziira ku tteeka eriwo erya Road Fund ery'omwaka 2008 eryassibwako omukono omukulembeze w'eggwanga agamba nti etteeka lino likyali linafu ddala kuba linyigiriza nnyo bannakampala. Oswavu nti etteeka lino nga bwe mbategeezezza omukulembeze yalisaininga nga 3 mu Agasti 2008 the Road Fund Act lye tutambulirako erikwatagana ku nguudo engeri gye zirina okubeera nga zikolebwamu naye kiswaza okuba nti nakati bw'otunja Capital State ya Uganda oyinza okugamba nti etteeka baali baze Parliament yalifulumizza jjo bagenda tandika butandisi kola ki kola nguudo. Wabula asabye akakiiko kano akagenda okusibwawo okuddaabiriza enguudo mu Kampala obutakozesa nga katengo k'ebyobufuzi wabula kamanyi omulimu gwako. Bakoye ebyokwogera yogeramu ne muvaayo ne mwogera yogerako ne mumala nga tewali result ebaddewo. Ekirala mutuyambe muleme kikozesa nga katengo ka byabufuzi titulonkinza akakiiko naye enguudo zijja kukolebwa ng'ebula emyezi ena kaluka 2026 kajje. Kaluna Kibuule yabadde ku Delta TV amasukkulumu.